olunaku olwajja yabadde birthday omukulu gwe bayita Dr. Jose Chameleone. Embeera nga osodde okuba ate ng'etambula bonna beewunyiza nti akadde kano Bebe Cool yabadde anoonya atya, kikyadde kimuleese Seguku mba Chameleone ne maka ga muzeeyi wa Chameleone. Embeera nga osodde okuba ate ng'etambula. Chameleone olunaku olwajja awezezza emyaka 41. Bebe Cool yasobodde okuba ate nga mukyalira Musasali, yazaalibwa Sebutemba nga 1977, aweze emyaka 42. Sekukuluzi yakali 42 ye mukulu Bebe Cool yatandika 97 okuyimba, era nga omukulu Chameleone agamba nti omukulu Bebe Cool yamuyamba nnyo ng'atandika okuyimba. Mu mbeera eno sooka owulire eddoboozi lino Chameleone ng'ayogera ku Bebe Cool, sooka owulire libadde mu archive kati nnyo jjukira. Bebe Cool nali nkola mu Sauli Maganjo, yali disco club ngeri Maganjo bagita Sauli, kati nali MC then bangamba Sunday ja tuleta Bebe Cool yali situwali to Bebe Cool mu Bebe Banto leta Bebe Banto no anoka kati muino okutubera ku drive muto ni yali tabu from about 1990 yeah Bebe Cool yali tabu from about 1991 90 era nze muntu amanye emyaka gya Bebe Cool bafude mu ndegeto ntangu. Anyway Bebe Cool Bebe Banto no bangamba nti bamupostinga ku Sunday, so nze linkoze ku drive ya Bebe Cool, so mala kola drive yeyo najikola nga msubira nti nafuna chance nange imba ku show Misauli kati ne safuna nkusagu mutukiya that time, so mba nyingira taxi wait na miti Bebe Cool ina taxi mando taxi wait Bebe Bantu naye taxi muko nawo ne mugamba musajja chechitiwo lwakito nyama nonzijayo nani nkujjayiwa ngamba ne mwandi muyimbi namba yeyo bisera nga bampita Raga Jose ne mugamba kubaraga nangamba okay fine manyi katinze ndi musera bya bigezo naye nandagiriye wabwe yali abere ne kamocha flats nangamba jangu yoko ne mwanzi yeddi tukulokusatu. So nafuna sente okuva mama yamba ne sente ezo nenge kamocha flats nesanga muganda Bebe Cool bayita Nagadia yagula workshop ne mugamba denze kulaba Bebe Banton nangamba Bebe Banton namuyita Moses bweyajja nantulya nangamba ndi musawa za bigezo yali atula sine 6 time nangamba ndi busy ne bigezo byange naye bwe namaze nonya mu vacation tali muntu mubi yali yampisa wine sine 6 nangamba munonya mu vacation tali muntu mubi bambi honestly saga mu downplay nga ne mala ngende wafeoka. So that's how I met Bebe Cool. Nadamu musanga ku Sabrina zangaye watabu akuba ngubasa ne ba Juliana nga babimbi abaka bakukuli nena manya twe bayinga mbaje kati yembereyo ndozo ulide Chameleone Bebe Cool yamuyamba nnyo ng'atandika ekintu kya music ate batuke Nairobi naye nebegwake yera beyambira ddala oyinza okugamba nti empalana omukulu wamuyita Kasozi yagamba nti empalana tezimba we yafiira bali beyuzayuza n'omukulu basudde yabiteeka mu kayimba kano wulira ndowooza embeera ogijjukira Livingstone Kasozi yakateeka mu kayimba Dunia weeraba ekyali ng'ekiraamo ng'agamba nti baafa we yagenda okuba ate ng'akuba akayimba ako bali beyuzayuzizza n'omukulu basudde kati nno Chameleone ne Bebe Cool embeera we sodde okuba ate ng'etambula gwe tomanyi kyali Nairobi oyinza kugamba oli muwagizi timu Bebe Cool Bobby Wine abasajja bayina ebyabwe era omukulu we Bobby Wine naye yasobodde okuba ate ng'aweereza obubaka mu mbeera yagambye bw'ati. Today is a special day. It is the birthday of my brother Jose Chameleone. So Chameleone mwana nkwagaliza birthday nungi. All of you my friends, wherever you are, especially fans of Ugandan music, join me to wish our brother Dr. Jose Chameleone an amazing birthday. We were developing into an amazing person, and I believe Katonda jakukiriza werabeko ngoli muzeyi ngomeze nvi nga twejukanya byonna byetwayitamu mu buvubuka bwaffe. So have yourself a blessed brother. Enjoy your day. It's a beautiful thing to see a brother celebrate another day of life. Yembeera bwetambula bano beekuba omuziki bonna abayimbi abasatu empalana eyaliwo ne batuuka n'okwefumita ebiso nga Bebe Cool wayita Bobby Wine tayitawo, Chameleone wayita Bebe Cool tayitawo. N'olaba embeera akadde kano basobodde okuba ate nga beekuba mu mitima oba oliawo ebyobufuzi byeyinza okubeerawo naye ng'abasajja bano bo bamukwano nga bo. Olaba ne basudde ne Kasozi bonna empalana bagamba nti empalana terina gyeyinza kutwala. Chameleone yayogera ku Bobby Wine yamugerako bw'ati yamuyamba atya. Bobby Wine soka mumanya long time ago twayimbanga era nga twasolinga okugezaako okuvayo bali bamuyita Bobby Rob era kyali bamuyita Master Parrot bali bayimba babiri kyakali Master Prize Bobby Rob kati sadda munyomuliza nengeri Kenya ne kati mwe naona okuba mamiyamba nali mu DV8
kafo bakitanga deviator nga ndi mkuzanya byazala kati nembuza DJ omwo bita Kaspati akuba kayimba kakagoma ka Lubendera nemwana Kaspati ani yimba kayimba nga katabu nangamba tumumanyi Bobby Rob nemugamba Bobby Rob nga sinujukira nanga Bobby Rob Bobby Wine tumanyi simmanyi nanga ngena mukuletea ki kati mbali ya ku deviator enkeera nga balese Bobby zanye wentu my immediate side bwati nemugamba musajja gwe nkujukira nangamba no byale tunyumya kubye ndi mu mama mia nemugamba nali mwanje za denga kubaka yimba kolasho genda ko mwanje no ne mulisa nkubana nange ngenda ne nyimba misikwana nangamba waba chali banje lwabo banzala wabi chibi ngati ngenda kuchogera maso bakaba Bobby Wine asoko njuli nze nazo kutwa Bobby Wine mwanje nemugamba tugende olwale nangamba wakale tugende mutu wala kwanje ne nyimba mama mia ne bakuba mwaka alubene tuchangalanya nyi kyalo gataya dali sawa be basajja abagoba abakango abayimbi abo basatu embeera gasobodde okubatenga etambula olunaku olwajjo Bebekulu yasobodde okubatenga yestitudde okugenda Seguku embeera asobodde okubatenga etambula bweti era mukadde banna wanjita ayetaba kubanga omusawo ankubidde essimu yes omusawo agamba maama olubuto olumuma agenda kuzaala mulenzi badde nina okuleeta abasawo ate nesawo okukulabako munaatukaginga tukola bwetuki okubalabako tukiisiza tulaba alwafandi tugitya nnyo naye tusanyusa okubalaba Mr. Sally. Your husband, Mr. Moses Sally, made a very good delivery for me. Thank you. Ye mukulu oyo gobayita Dr. Jose Chameleone olunaku olwajjo nga birthday ye yasobodde okubatenga etambula wano basobodde okubatenga banyumyamu ng'abanywanyi owulira embeera we yatambudde Mubaka chiwali agadde okutuusa eri mukwano gwoyo mulalu woyo muganda woyo bwe mulya mukabuwe mwazirunda bubaka ku myaka jana mugumu wali agadde mugamba oti ate nga saagala oluzirizi gono obuweereza sijja bumutuusaako nja butuusaako bulambala magabo obona butuusizza bubaka kise mukama wange okusookera ddala happy birthday ng'era myaka egyo gyawezezza nsaba amanye nti nno challenges zitandika ng'owezezza emyaka 4 entuufu zo zikyajja zigenda kujja abe mugumu wetulinga famire n'emikwano tujja mukwatirako naye atuyambe yekwatireko obubaka bugenda kutuuka bulungi nnyo mpoza akagamba akasembayo mukadde wange big size Bazwe na Bebekulu amanya neroboozi kitwa Joseph Mayanja olwali nga zipresentawo mpresentinga ku TV zamwe zaffe ye mukulu oyo mu mbeera basobodde okubatenga etambula kawungezi yabakubye omuziki yayise ku mukutugo gwa YouTube ya streaming live nga Solid Band yakikuttemu wali mu bandi omukulu gwe bayita Kabanda ne bandi ye Slick Events bakuttemu abamu ku sponsor Brian White Foundation kyatambudde bwe kiti Washanani Tanzania boy here we go now fire boy here we go now fire watch it we won't tease us away beauty profile if I was on spice and both be a while pull up on man a grudge gun them a smile blow boom we are just them how we come with this all don't for them my enemy pussy all up enemy you this bad man got them don't for them a grudge me Solid International boy you have another girl man Bambokra ready Kanye Bambokra Osigula baka basaja anyway hold on you know my people I said baby with some money so why fire with them to the fire woman is always on the con by the fire this is what is always somebody on the fire why watch it hey we are with the fire we somebody so on the fire we are hey watch it yeah it's a one chameleon my friend I'm the one I'm my friend chameleon my friend I'm the one I'm my girlfriend wisdom and is a salute I love you oh Bogran here you get up yeah watch it
Tanzania. Hey, nasi ya mwenele kupa wetu zempe. Sasa ina jiji. Subiri kidogo. Talante Masaka. Oli muyimbi oba munnakatemba ng'oli